ogenda kulabe kinabera ku stage bana Uganda bakyanjagala mbazonto ne bazonto bakyanjagala nange mbagalera mbasubwa nsi yatwaula nga amakubo getunonyeza mu sente ganjawo ze ndi mutinkuzi wa ntala atebo bazitya si kyabuli si buli muntu uti mulwanyi atenze ndi mulwanyi nze nsolo gwendaba nga ononga ati ogwa musinga gwenjuki mwe muli obugaggabo ngu wakula emisano bazinnu makasaza naku satu nga mpona nga nzirawo ngotunda omubisi gwange ngatunda omubisi gwange ngatogo basera kuba buli omubisi gwange okumuluka ze bannayuganda mbabuulira eno zino video muzitereke nako limidde kapalaga tosi kapalaga kapalaga yagambye mbunno yakubye muno oluyimba ekikoli mu Buganda agamba mbogo egwa wala bw'okuba embogo essasi oba effumu eyinza okufiira mu tawuni eyinza okudduka mayiro nga kkumi paka omusaayi lwe gugiggwako ekikoli mu tekikolerawo kitwala akabanga naye era tojja mukolimira kapalaga namukolimidde ne final channel zemu mukolimira tosobola kapalaga agenda kusiraanira mu nsi nnabulamu kubanga yava awo n'akulietinga whatsapp group ne bavuma wiki namba n'adduka n'agenda ebweru empapula z'anoonya wazifuna nga ajja ne mu omutwalo nze Tobbi siri wana yingi nze Dr. Tibulyanda baliye nze siri wana yingi siri muntu wa bulijjo wana wiki kitegeeza muntu wa bulijjo muntu wa bulijjo awulira essasi anadduka alabe ekibaddewo gye livugidde omuntu wa bulijjo bw'asula enjala ensi government indi bw'asula nga kuse nungi kati nze sitambula bwentyo abantu abasinga future bagiraba mu kyagulanyi olwaleero nze sikiraba mu kyagulanyi musaamu ekitiibwa era bagi bagamba muvuma si muvumangako naye ekyancaya n'ensasage zonna za kyagulanyi ninzo future nge sigiraba mu kyagulanyi future ogiraba waddoke mubaliwo bwalijja lwana ajja bwalirayire kolonyamira maaso ozi gwe government eberawo gyofukamirira nze kyagulanyi n'alya leero banawamba nkera kukola video nga mugandi heiro kyagulanyi longo live our king kaddemu heiro kyagulanyi longo live our king kasita ayingira mu government nafuka president anti abafuusa his excellence kyagulanyi tewali mugagga wakanya government kuba excellence y'abantu abali mu ggwanga erebeera ku mukulembeze kyogala bamuta his excellence kati if we want to excel in life kyoleneza sanga kirumira nga takolaga na government era Ibrahimovic oli Ibrahimovic yayokana ne gavumenti ya Bungereza batwala timu ye batwala ti kubwerere mu nsi yonna gavumenti oyina okukolagana nayo ne mukalwoji wa sente z'okukola kampeyini uzampaka kati omuntu asuza enjala omuntu asula nga tanaabye naye bakira mu ntebe oyo akera ku makya naga nti akitayagala gavumenti kati nze ebyo sibikola nze bwentyo si bwenyi Kuda final channel kuoli olako olwalero tugenda kusho ya bizonto nga bulijjo da final channel ebeerawo neberanga yo ejja kwawukira nako koko kubalala nina muto wange Kafeero Tobbi Dokita T Amale olako olwayo gwe tuli naye yangambye wayi soko itekeno gwobadde mu kuyi mu kuba kubera kuki kuyiriba kuzuganya gwajanonzi jako kuziganya Show ya bizonto tegenda kubaayo, olunaku lwa jjo show ya badde eganiddwa. Tobbi, kiki wakoze okulaba nga show y'abasajja egenda mu maaso kuba nategeddeko nti show yabadde eganiddwa. N'okozesa bbaafu n'okola otya? Anti lubaale bw'omusajja akira nga amala akkiriza kuba ninga balungu. Adde ngenda kubookya naye. Mala ntukaanya bulungi. So show n'ebeerawo. Era bana Uganda mwe naba wagidde bizonto mwebale one love kitegeeza nti industry yaffe ekula kubanga wabadde ebivulu bingi ne babanga bali berekerezza omujamani omujamaika biniman international artist biniman wakati kiri bwe kiti oli abatuukirivu bagenze woli omukyala oba abadde bangi kati abondo Uganda ate yandaze nje nina abatuukirivu baina ebizibu abadde na bizibu abantu kati okudda mu makanisa oyo muyimbi ada nze badde simuulirangako ada congratulation no ndene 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 kongula kisika kayimba ako yakayimba simanyi na kumanya ngere jesere muto kirevu kakati bazonto
omuntu abatuukirivu bagenda wa ewa Adda kati aboononyi ne bagamba lwaki tulekera aboononyi bannaffe aboononyi ne bagaano gende waani aba bulijjo mabini maani aboononyi bonna ne bakunemera erugogo mu the four singing fools Oh, what are Because if we are watching the first singing Then what about? Andi kakata hatu wabuta ingila kisenge cha amu wala wesi gama te nyumba siye ne mwala siwe. Kumuwa chitibwa. Wabade chitibwa. Kupata hata amala kukona kisenge cha amu wala we. Nyinge njui iye. Ya jizimba nate kamu nuru joruru. Nga nomwana uwe vile chiu limu. Nomwana uwe. Wacha kukona. Sikuranga musanga alivwere. Sikusanga musanga. Privacy. Ni baba musanga ze mugomis privacy. So. Mwabazoto mwabalazo mkwano performance yabadde nnungi mwebala abaze sawo bulijjo simanyi ndi mu comedy wabirayo ne live band sawo bazondo bazawo ne bakukola live band bazele bakukola live band ate nnonzi nasose ne nfuno lugamo ti abantu basombe basombe bingi byani ale mbiye kola era wali angambe informant abantu wali muno tebogera luganda bogera lukongo Nade manyi basombi abantu nagezo kizulanga banna Uganda bennyini abononya aberekereza binimani ne bajja balaba abasajja abasiru abagwagwa nenga ate bakola bya makulu so big up kidomole saba zonto baba ali maliserina omwana omwalo omutono omulenzo omutalo zonto oli zonto omulalo omuto yani chief kibalama kibalama babayita baby zonto bamuyita baby zonto kibalama neda si baby yabereka buberezi Chamba niwe masakano. Chamba niwe masakano. Huzi wangambi yawe masakano yu masanga bakula watia. Kwa masakano yu musanga asitaminga yu nuna nawe mwegate kwa. Mwono nechi focho na mchisanyi. Wajia kuga gawala kongo msake. Ngatote ngete. Unumwana siwe masakano. Ano. Ngata fuga mutoka. Te waliwe masakano atambuza vigeni. Yevuze mutoka na yu yevuze. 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 Nze no wale utu watu kana nadida kwa sayi naline mamu nadida ateri ngendo kukatutu se nambole nenga abana kata ngeda mkono so kakati kwa namba zeo kulabe ichi nenga atia kangende kuye mkono mbawe surprise surprise birthday surprise nabo bansubwa sasa geraji subwa manyi relationship etali mukazi kukaba mbutenyumira bakazi Na ebivumo wabiwulidde. Ebivumo? Gwonsanze ko bandage. Samanya ebivumo bireta bandage. Nzo mwavu anvuma. Bwanvumi olabemu aga. Oba hamu kigundu. Olabemu katikiro. Abavu be bavuma. Ate waliwo omuntu alina obuddo obuvuma akabina nga mugagga. Mugagga baba balase. Ani kati waliwo abantu nuna ne balowooza nti omukisa gwabwe nzenguli na balaba ndi kato. Sina birevu ate bingi bye nnina bye batalina. Kati aba mumba sasira. Kansule to omyenze lwa birevu. Ani. Nze ya birevu. Nero toina birevu nawe. Na birevu. Ibyo bya Europa ne wala sajja ine birevu mu Champions League abanga bya warudi. Ine bibi kana amatu. So kakati nze siti abivuma manje endaga. Ate ndi confident no bulamu. Confidence yange ende kyo kutambula ka stance siri mu siyazi. Siri mu weruminati. Siri mu chi. Nze na ingira Kampala sajja. Omwana omuto omugagga alayiza ate obuta beruminati. Nze sajja kusindika mannyo mu Kampala. Era we sirira nkubuulirawo. Abantu ekibampalanya singa nali ku Bobi Wine singa bagamba ndi mugezi. N'olwokuba siri ku Bobi Wine kati bagamba gundi ansinga n'obulungi yeekolera. Naye nga yeekolera ansinga obulungi. Yeekolera akusinga obulungi. Mbubaga yeekolera mbwa yabo tempost. Oteekawo yeekolera nange baganze yeekolera mulungi nnyo kyoti. Nze ndi zike.
Ekolera usajja wange ndoddo mulaba. Abera yo babera yo. Kati abantu bo babulira amasiba bakuchawa. Nenze sifa yokubabo bokola mbalalu togena na sati njeru. Kati katugambe nti kati olwalero runo rogendo kola surprise. Afabarwanyi bendalo chetuita seize fire. Seize bo nchi bangenze tega bomu ndala. Ndodo jetego otia. I'm a master with a thousand techniques. Wonga check it on Jugira, Silver Fox, every time films are China. He is a master with a thousand techniques. Oh, was the Kulaba? Was the Kulaba of Dala, our Sajavan? Our Wagiziba, we could take Gida, founder member. Ogenda Kulavi Chinavira could stage. But now you got a Vacha and Jagalamba Zonto. Never Zonto Vacha and Jagalanangi in Bagalamba Suan. See at Waura. Ngamakubo getunonyeza musente ganjawo nze ndi muti nkuzi wa ntala atembo bazitya sicha buli si buli muntu uti mulwanyi atenze ndi mulwanyi nze nsobu nze nsoro kwenda banga ononga ati ogwa musinga gwenju kimwe muli obugaggabo nguwa kule misano bazinnu makasaza naku satu ngampona nganzirawo ngotundo omubisi gwa ngatundo omubisi gwa ngato gobasera kuba buli omwasi njo ko mulu zeba na Uganda mbabulira eno zino video muzitereke nako limide kapalaga Kosi Kapalaga, Kapalaga yagambye mbunno. Yagambye muno oluyimba. Ekikoli mu Buganda agamba mboge gwa wala. Bw'okuba emboge saso befumu. Eyinza okufiira mu tawuni. Eyinza okuduka mayiro nga 10. Kako omusayiro gujigwako. Ekikoli mu tekikolerawo. Kitwala akaba. Naye era tojja mukolimira. Kapalaga namukolimidde ne final channel nzemu mukolimira. Tosobola. Kapalaga agenda kusiraanira mu nsi nnabulamu kubanga yava awo n'akulietinga WhatsApp group ne maavu mawiki namba. Nadduka n'agenda ebweru. Empapula z'anoonya bwazifuna nga ajja ne mu omutwalo. Kapalaga yatandise n'otegeka ebivulu ng'ayinza atya obutafuna. Kyangu noona n'atazaala amera amabeere. Kapalaga ebyo naawe. Kakati. Mwena mweyamba. Kapalaga ali producer ali mukama wange. Tojjukira ku. Kapalaga ali mukama wange. Naye kitegeeza nti musinga kwe kumukuba muno oluyimba. Nze sinnamukuba muno oluyimba. Naye omanyi okuyimba. Anti okuyimba nyinza okuba siri talented naye ekigambo kuyimba nkisobola. Tulira kuzina. Toyimba maloboozi mu kisenge. Gannantume. Gannantume. Naye nze bye mbagamba byonna mbitegeeza. Bangi ngenda kuba we mmere. Nze tobi siri wana yinji. Nze Dr. Tibulyanda baliye. Nze siri wana yinji. Nze siri muntu wa bulijjo. Wana wichi chitegeza muntu wa bulijjo. Muntu wa bulijjo ulire sasi. Anadukala vechi badeo. Jerifu gite. Muntu wa bulijjo. Bwasula enjala. Ensi government indi. Bwasula anga kuse. Nungi. Kati nze sita ambula bwentyo. Abantu abasinga future bajira wa mchagula. Nyoruwa lero. Nze sijira wa mchagula. Musa amwe chitibwa. Era bajibaga mamuvuma simuvuma ngako naye echanchaya nisa sagezo naza chakulanya ninzo future agesigira mu chakulanya ni future ogira ba waddo mubali wo wali jalwana ja wali raire koloni ya kamera maso bozi gwe government yebera ho jofukamirira nze chakulanya nali ya lero bana awamba ngera kola video nga mugandi hero chakulanya rongo live wa king kandemu hero chakulanya rongo live wa king Kasita ayingira mu government. Nafuka president. Anti abafusa his excellence. His excellence Kyagulanyi. Tewali mugagga wakanya government. Ku excellence y'abantu abali mu ggwanga erebeera ku mukulembeze. Kyogala bamuta his excellence. Kati if we want to excel in life. Kyoleza sanga kirumira nga takolaga na government. Era Ibrahimovic, oli Ibrahimovic yayokana ne government ya Bungereza. Batwala timu. Batwala timu. Kubwerere. Munsi yo na government oyinokolagana nayo. Nemu kaluoji wa sente zokola campaign uzampaka. Kati omuntu asuze enjala. Omuntu asulanga tanabye naye bakira mu ntebe. Oyo akera ku machana ganti akitayagala government. Kati nze byo sibikola nze bwente sibweni. Emotoka yange esoji wulira. Njiwulira. Ndi musajja mukuru nava mu kyalo jendaga mmanyiyo. Kati kiro yagamba nakwe ku masinya mwenge gasirwadde sirimu navuga bulungi moloka neme mbere mulamu. Nze stone papi agula poloti kati. Ebyachavu. Nchikolaka poloti comedy wanagwa kulwachi agwako. Ogundi abadde mugaggo kuva mulembe gwa mini. Obote wano kusama kutesa. Nze nja kubera o season zo nangu lewe njagala nzimbe we njagala nze to mpapi amzimba yakayumba. Ebyo sibikola. Nze Dr. Tia Mali.
chendi nkola ntia okitege nchiri abantu abutekiririza amuno obutamanya chebali kigambo che chisewa ne gwanga lya fe omuntu ayina okwewulirawo kati nza abantu banne unya nze newulirawo ne manyi nine bitege nwa mimyufu sitegerekeka na yenze mama wanga inovuga benzi ya milioni 8 giwago wakasonda kome oyagala kuondoka aganda muri bazibu olamu teka ne mpiso mu bilabo byembaga kole kyetunga obufumbo uganda ne biba muteka abaganda era kati obilabo byembaga sigwo byeka yekeberera so ebigambo bino biri sigalawo abatuvuma lera tebe tukolerere encha chabuli jjo mu 7 ye mukulembeza atayagalwa ngako mu Uganda. Botundi abakulembeze bona bati that's the truth. Omukulembeze yesibye ku bantu ebanga lino abadde mu 7. Gamba abadde ke bange gwangu satayagalanga ko lwensonga. Tolina bobera mukulembeze nga toyagaddwa. Osala amagezi nokwate nobakwate emikono. Abantu bayagala obote, abantu bayagala Ssekabaka, abantu bayagala ani, abantu bayagala ani, ati bafunikira bamuchayi, kati mu 7 tayina record yali ayagadwako, wano gena musiko kyali kirowoozo kye, naye asinze tufuga. Kati nze bangi tebanjagala, sifaayo, enkya bajja kunjagala. Oli mukwetegeka bakwagale. Ati kakati, bw'osusse mwanyi omusanga ku mugganga yawungula abantu. Mwenyime mmerilo mwoni, mwono nebisera mujja kunsa, nachogela mwadeva seka kapalaga jaku sanga wa ino kuita nganze ndiwa kapalaga ya kolomye nyo kapalaga ya mvu matenga alimu kama wangi nzele Jenkins nzele kapalaga ya presenta wa nsingo kubagala yala agende wedu na avu misanze mfetu wa vena ali mfetu wa mungo vya kumpe ukumbe agenda vivi mwa creatinga WhatsApp group ni maanteka bade ncha kugamba abantu ola ya mfuma manji ila uli chifumo nchilaba kubange ncha abamba nababana babo bajja kunganyurwa am ate basanyuke bobo okola mbalalu togena nango yenjeru kubango jja kubo tunudeli omulalo mulajja kwagule bakuyire mmere jo muwadde arudde bo mubegere endala ensibwe eto bwetambula mulima abatu agala mulima abatatu agala mulima abatagala kumanyanga abatu laba bulabi naye nze mama wange yangamba nti tobbi enguudo zino zola abate mamu no bali bazete bamu abantu bayombanga tebagala bate mirambi banja byabwe kyokka ate nga enguudo zaali zaakuyita mu ng'ensolo zibalya oli emmoloka zitandisa okujja kati naddala ng'eyosemba buli waffe watali bantu naŋga zino enguudo ziisaamu wano gabanga mafumu na ntalo kubanga abantu we bati abantu baagala kutema ku ttaka kati otunula hamu kigundu abadde alwanagana ne gundi ne lukwaga agamba ekibuga kyaffe kibi gavumenti egatujja abasuubuzi wawo nawo kati awo nakivubo lukwago ng'ayimuka ye micungwa si wagigula n'atakiriza batunda micungwa ku kuteeya naye olwaliro wantu wose ovugira emmotoka n'ofuna ne parking naye nga lwali lutalo n'amasasi ne ganyooka abantu bwe batyo balinga mukazi omukwana bwakuvuma yonjagazaaki bakitaba ku ssimu yange gye biggwera oza nkubidde emirundi 10 tonkwata bannange lwaki onunomya ensi bw'etyo bw'ebeera ekyo bw'otakiteeka mbwongo abantu oluusi bafuuka embuzi ogisiko gitwala ku ttale tiyamale atolina kyobagamba leero baagala kyagulanyi enkya bajja kwagala nero nga likyagulanyi bagerega bwe bali ku besi anti katomanyi olw'enkya bwalima nti bobi wayini alijja nga besije waali waliwo nti balijjawo omuntu owamaanyi okusinga besije abaala bakulule baali bamanyi nti besigi alijja abantu batuka nobaku bamasasi mutwagala lulo batuka tutene bekwata layiri ebyo byokwogwa tasima twekutte mikono gya nuuku ebyo ebyo akatandika kati byatandika ddaba ne bakuba amasasi ngabatwagala lule oba tufa tutya waliwo omusajja gwe bayitanga lule lule yafuka ku ggwanga yali w'amaanyi nnyo maama ne baggalawo n'amadduka no lule nowaaka amambi wuli kati bye bantu batijja tijjanze mutantijjirako kikulu siba we mudde siba vumyenze enkera nenkola video gye implant edabagasa ayomba ayombe kuba wali n'abajja abapenge penge abajene bawe mudde naye olumu oba okudaalira nnyo abantu olowooza ki ekikukyaya abantu ku mutimbagano abantu naye singa nali nkudaalira mu 7 singa banjagala mbusiri ku saidi awo abanyigirizibwa buli nsi abanyigirizibwa gye bali ne Dubai gye bali
Tewali nsizi singamba amasiki ningaza abazungu. Kati gubanganti haba nyigiriziwa, ngati njakula gawe kola wata nyigiriziwa. Munsimu ni mwebi mbiviri mbiviri. Mbaba suze njala waduwe ya sude mbele kasasi. Nanti obakudari nanti wa nyigiriziwa. Nanti wukolela mwukolela kololo. Bangobe. Iranze nkutuwala na ye ndi mkutia. Echo kubi. Ngamba. Peji yange, olaba ni audience nga ndi kufusaidi ya haba nyigirizi. Singana lipusaidi ya haba nyigiriziwa. Iraba alika kwa kala nyo. Na kati olaba wanjagala ni waandaba. Bave ku page bave ku njaka kakasante babiagala. Na mtabani wangi, walone kazini wangi, mta jingu. Na hewa liba kutama. Nata jingu, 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 ankuweje. Tafa wali jingu. Nunga ulimo vire. O kutama, ahe, olaba seka. Nunga nekwa muna wakaba. Nata jingu, jingu, jingu. Ni jingu. Nunga ne jingu wana. Nti ya nere etako. Abamu teba njagala, njagala nkole video la waba antu waga. Manyenti abantu bamba nangi. Abantu banta Luganda. Teba mvako, bandaba. Ateba gamba amba kudali. Katitoka kasanti no teba kuagala, kuwaba kulaba. Ba njagala. Oleza wachi abantu banyo wala jiawoma. Yamba buli anyo wala jiasinikati ya mani. Sinika munga mani, ninga wala, ninga ambizi. Alayo get dark hand. Walua kondi senti poko, walua kondi senti poko memorial sale. Nenga abantu wali embizi wano mukasikirise. Soko lindeko. Oyogedde ku mbizi era nda storage nino okukola. Omusajja ali eye kawempe. Kawempe si kitundu kya basiraamu. Omusajja abantu bamumbe bibumbe ne bateekako embalaasi ebizike zigoja. Omusajja omusajja yaombe ekibizi ekibumbe ky'embizi. Kinene. Kinene. Omusajja oyo yabumba ekiwumbe ky'embizi ate yabitanga kinene n'akiteeka ku luguudo eka wempe era namulabye ne ngamba ono omusajja muzira eka wempe mbogoyiza okuteeka wembizi ekumbe tebagibbawo bw'oba olowooza oli mugi wa ddalu oli omusajja genda mubaleetera ku dafayino kyano watabu. Mulete. Eka wempe mchitundu fina chetumanyi chabasiramu. Ya bumbe mbizi ye na ajiteka kubu. Katika nkubule kumanya abantu bazibu. Mchitundu wa singo kubeira abu wagizi wa nupu. Muge ndo kubalanga Museveni afunye obulu viviri. Bobu waini vina. Ebibiri Museveni abaya vigyewa. Abaya visudemu mkaboksi. Abantu bali webati. Obato bayiga. Omuntu wakila chakula nyi wano lwa abantu okumutya. Ne wadda mu kabox obabe siyanga ne banne ku mulembe gwa Museveni gwe. Muntu alya ne yebaka. Omuntu avuka boda atalina element. Na abera. Anti oyo atalina element wa gwa nafa. Ani katula kati yali ayogera mutima gwe. Ali mu kabox. Na abayayi bantu bakwase gwanga. Bayinza otofokeza omukono gwe. Gati kinga Museveni. Ne na akoma wa waga. Abantu tobeesiganga. Ssemujunganda yafuna akalulukamu mu Paalamenti. Kuwa sipiika buli mbaka agamba nakuwa. Naye nanti kati mwenda tobeesiga tobi. Omuntu wulira. Njagala nkulage bino mbigamba banaagaggawala. Omuntu abavubuka abasinga beetaaga kuzuukusa. Abamu bagamba emirimu gyababula babbi bubbi. Vubuka babbi. Kati oyo muwe mmotoka. Oya yegolese mabega nakubiri nga ajipangisa sebo. Ogeno kizula nga ajiryamu sente. Bakugamba nga ndi mune motoka wotali ajipangisa nga omugobanga enkyadda ku spiti nga agamba wakyagulanya. So abavubuka abaffe Museveni waalivaako bajja tegeera ensi entuufu. Museveni yayonoona abavubuka. Bakeera kukola bye baagadde. Naye si bweri kiwuka. Kyagulanyi nga zogitereeza. Mu 2009. Kasita ajja kubazi. Era nawe ojja kuba owangadde omulabeko. Era oli wakugambanga Kyagulanyi alifuga ddi? Nasemba okumanya nga oliwo enaaleero. Webita abantu bwe badde bagamba. Wazze wano n'omokkola omugambo nti abasajja b'enaaleero. Kati nange ontandise. Wali mugagga wenda atali w'enaaleero. Basajja bagagga. Neki babaavu bazonto. Totuusa omutima gukkuba oba tegukkuba. Egunkube no gavumenti ya muyekera sebo. Okozesa kakodyo ka ogenda batu kako mu kakodyo ka buyekera. Abuyekera. Nabo batiye. Atiye anerega ko ngutto musulo gwa. Kale mu da final channel wetuli tuyingira ku Summer Gardens.
Uganda mange Mutuli pao Mutanga wakatai mange Mutuli tenda Mutanga wakuni oba kukwe Mati wachari Mutanga wakuyimba wangwe Mati wachari Mutanga wakimaya miakwe Mati wachari Mutanga wakanda mange Nisonto miakwe Mutanga wakuni pao Kubatu kenda Mutanga wakabi njilina Monono, Ndi musimu.
Ate balibula kwa ya fali okafungo mzimu. Musake mpeo wa taskalite. Banyaja wafi na taskalite te yaringa wu. Aze. Sababu wakata. Ojemu wakati niza muli kamba kemeremu. Kemera. Oh baba. Kati balibula kwa ya kemera. Oku sinzi ranga wenda. Ulamaji. Mainja agenda kundamweni ya hea. Yeah.